Abalungi abatulaba olunaku olwaleero tubaaniriza. Kasuku kukuwaza Banga Semanengene wamu ne Tamale Junior. Tubeera tuzze naye ekyenjawulo kye tulina olunaku olwaleero banaye nja kusookera kubategeeza tobuuka bulango. Obulango obwo ensonga lwaki tolina bwobuuka mwe muva akasente saagala buli kiseera lwenzija wano banange ate kino ate kiri I don't think omanyi tulina obuzibu Kamas ne journalism bigezezaako nnyo ku intertwininga bebiti naye tumaliriza Kamas alidde journalism so buli wenga ntobuuka bulango mbeera saagala Kamas ali journalism ate munyiige mutandike kale Kasuku yatubuliranga ebintu yaleetanga ebintu wano katacyabireeta olw'okuba tewali ki sente naye nga sati no gyendimu ngenda kuba muzinda bamu nnyo zino aba big win bansayinize so ojja kuba ogenda ku www.bigwin.ug tuli mu euro abantu abali eyo www.bigwin.ug tuli mu euro kadonako olwaleero kandaba abagenda ozannya osobola okubeera ng'osiba ssente zo ku bigwin.ug olunaku olwaleero mu euro tulina Scotland Czech Republic egenda kuba batandise dda ku ssaawa emu Poland ne Slovakia ate ssaawa nnya Spain ne Sweden zijja kuba zizannya so Abongereza yazannya eggulo yagobye 1-0 oluvannyuma lw'ebbanga ddene bawangudde omupiira gwabwe okuggulawo ogwa euro badde bakikola they actually are never done it. Christian Eriksen yawonye Christian Eriksen nedda naye ng'ali mu stable condition FA yabwe yatugambye nti ali mu stable condition so genda ku www.bigwin.ug ojja okubeera nga ate osanga ebintu kati nga okusiba emipiira ku bino ebintu tulina ne promotions ngenda kuba nzikugamba ogenda kuba oziraba nnyo mu video zange zijja mu maaso awo otherwise olunaku olwaleero amawulire amalungi agaliwo nobyaniri ne Edi Mutwe n'abalala babatadde babawadde bail amawulire malungi babawadde bail but before we go there Junior COVID abatulaba mwebale kutulaba wano ku mukutu gwaffe Kasuku live tobuuka bulango ate namwe abateekamu data wammwe mwe abatufudde kituli because we mutali tetusobola kubeerawo ate twagala nnyo enkola eno nti olaba ate n'oliita n'abalala ne babalaba so that n'oliita n'abalala ne bongera okulaba so that's okay. COVID ye mungi kwambala mask is not a political statement. Fabali wano fena tuzina naye twagala tuwogere mutuwulire. So abantu abamba gitwala nti yabyabufuzi ensonga yabyabufuzi but it's not a political statement. COVID wali ate COVID yatta abantu bafa luli tuwadde nga tubirabe eyo wabweru wa Uganda abantu bafa naye kati baba buli dakiika waliwo afudde. The problem we are having Kasuku and the problem we should talk about montandikwa COVID yomufu ye yaliwo the way they exaggerated the COVID naye kati ate tugenze ne tufuna COVID second wave y'amaanyi naye kyenebuuza government eno nti they lack planning. I don't know why or they lack poor plan or they have poor planners. One nze wensingira kwata ministry ya health eyo nenjewonya nti we know the second wave was going to come and that's the truth ate ne third wave egenda kujja because the virus imitates ekibeera ekyoka buli kiseera kakati variant ya South Africa ate endala nnyo neyeebuyindi but what have kati eno gye tulimu yeeyawa eno yo tukyali ku yaffe tetunnagenda kuzirya ez'ettabbu because waliwo ezikwata ne zitalaga signs ng'ogira naye nga tulaga signs kakati ate ffe mwami Museveni gye yali atubuulidde mu first phrase omanyi ziri phrase 3 ekizibu kya Uganda nti byonna tubigasse wamu. We go back to the first phrase of COVID we had. Mwami Museveni gye yali atubulira eraga signs ennaku 14 create quarantine. That was much easier because one thing yali eraga signs nti olaba oli mulwadde okolola osimanya ofuna omusujja ofuna obuzibu mu kussa then that is another one. Now waliwo eno ey'ebuyindi yo teraga signs eyo yettabusi obeera ng'oli mulamu naye nga tulaga signs kakati ate n'abamu ebayisa bulala according to obulwadde bw'olina. There are people who are HIV, there are people who have diabetes, there are people who have sukari already immune yo nafu
akati nobango ate gojja kuyisibwa than Tamale atayinamu bulwadde bonna, because it's a battle of discipline and immunity. So what am I saying that eno phrase je tuliko, if we created the capacities in the first phrase twaliko, one, nsi yaffe enjavu, tumanyi nti bwe tudda mu kuzimba amalwaliro nga China tetujja kukisobola okuzimbira buli constituency. We have over 100 constituencies over districts. But the problem now we are having is one, Kasuku. Twalema okukatinga circle ya transmission, me and you to get, or another person. If you don't cut that circle, abantu nebasigala nga bali infected, you are going to jump from preventive now to overwhelming of hospitals, which you don't have. Olemeseza sake eno okugikatinga to omuntu ayambale mask, abantu bewa amabanga, kati government yonna monsiza ekyo bwe kikula, because story ya America. If America was overwhelmed, Italy is overwhelmed. So we accept we don't have that capacity. That capacity, yes, but preventive that we know kola. But obuzibwa mwami Museveni naraba speech ye ku COVID n'enkwatibwa nenako. He has failed one specific area, leadership. You bring in Kampala yesinga abalwadde ba COVID, but is the road mayor part of that group and his cabinet, because you need leadership. Well, these are elected leaders. You need leadership on every level, and you don't just need them. You need to facilitate them and support them. Because the battle of COVID, where countries is reducing numbers, there must be leadership on every level. On every level. But I'm seeing Mr. Museveni ngo lutala alufudde ye na COVID. Ye na COVID. Secondly, the technocrats in the Ministry of Health are good, and what they are saying, we have to lock down the country. But and at some point, other stakeholders, and kubaka challenge Narabi Junior, Museveni ba munyonyode nti everybody kati buli goyogera naye agamba lock down the country. Of course, waliwo abatulaba abagendo gamba kati simaya lock down ni ate fe ebyokulya ebyokunywa kati challenge President Museveni gyalina ebyemu. Reality has dawned. Ate kati wantu wadde Kampala kati waliwo abazeeyo eri mu byalo essaawa yonna ogenda wulira emirambo egigenda okufubutuka mu byalo. Naye Museveni atya okulookinga down. Lwaki? Kuba talina kyagenda tuliisa. Lweyasembayo tuwa obuwunga abantu bwe baabirya. We don't have food reserves. Tetulina food reserves. Nze saafuna kawunga. Zetuyinza kuliraayingako. So there is a problem of leadership and planning. Because Mr. Museveni is not the only stakeholder here in fight of COVID. Mr. Museveni ayinza okwogera ebintu ebirungi, but what about the implementation body, police n'amagye? Awo nabo bayingirawo. So it's a battle of leadership. Ekyokubiri, when nagambidde nti saako twale mu gikatinga, elections were not fit to happen. Omanyi COVID yo yajja mpola. Kati ne bayingira bino ebyabwe ebya primaries z'NRM. Ne tugenda mu bululu olwo tutandika okusaba COVID. So what am I saying that it is reality? Abantu bagenda kufa. Tetu importinze oxygen nalabya amagye kati gatandise omukola. Tetu katika suku. But why are we never prepared as a country? No. Buli kimu twewunya kyewu. Yes. Kati sawa eno bagambye abamagye bagenda tandika okukola oxygen. Last time era oxygen yabula. Nga tulinawo cases. Today cases waliwo abadde anyumiza maama we abadde ku Victoria Hospital. Ne bakuba emulago nga bafunye ekitanda kya million. Babadde bafunye ambulance bafuluma naga temutawaana. Waliwo atakisasudde 10. Ati kati kyekizibu ate ne private teyaziwa capacity. As the government hospitals are full, ate nga ne private tezirina capacity ejjanjaba COVID, because Nandi Subident yandige nti okwekebeza for free. Naye okwekebeza era nako kukyali kwa ssente. Ati kati waliwo oli abadambuuza tubadde tuli mu meeting. Oli nangamba Kasuku, does it make sense for you? Nti okwekebeza kwa $30. Ate vaccine ya bwerere. Kati omuntu, how are you going to vaccinate? Ngoli teyekebeza. Ate n'ekyokubiri ku vaccination eyo woba oyina obulwadde si kirungi nnyo. Because tebavuddeyo kunnyonnyola abantu. Ye challenge kati abantu kati bambi ate abagenda n'obulwadde ate ne babagema
kati ate bayisibwa bubi nnyo because abamu ne bafa abalala bagenze balina covid ate ne babongeramu because akawuka bakuba kawuka okufuna ebintu bya Uganda ebimu biri substandard nnyo omuntu balina okubuuza blood group yo diseases do you have but tebafayo wasemba kulwala ddi oba okitegeera ate kati obuzibu bwe tusinza okufuna ebigenda ate okutta abantu nga si covid kati abantu bejjanjabira waka eddagala egganda lisusse nywa ku bombo nywa ku kigaji kati liver zigenda fuka congested so it is a disaster era kati covid yazze kugwe nga individual ya bulungi abantu abasinga bakoliriza covid but they don't know, I'm a psychologist. Stress bulwadde bubi because bukakanya immunity. In this time obo ine biku stress you need your immunity at 100%. Ebintu ebimusoko obyesonyi because in stress bwe bulwadde obusinga okuta abantu munsi. Stress tetugira bese body reaction towards stressors. Tosobola ganti kati nina stress but tulaba reaction is so abantu abasinga obungi obo ine ebizibu. We know we are going through economic struggles. Giya bulungi yambala masiki amadagalo jagera mudwaliro ate n'abasawo abakubya abantu biro kasuku omuntu afiira mu ddwaliro ne bagamba obukadde abiri ne baga kati olina ekyapa kiri mu Kampala sooka okireete wano kakati n'amalwaliro agakubya abantu biro ng'abantu bafudde. So it is a disaster. I don't know what's wrong with the Ministry of Health but that's our country. Nze byensobola okwogera ku covid ne bwe nayogera nenjogera solutions omanyi baga tuleeta nnyo ebizibu ne tutawa solutions. But at the end of the day, man, even if you tell them solutions, they no longer care. They don't. Okay. Onako olwaleero nubiyaniri ne edi mutwe ne bannaabwe babatadde. Motoka Bobi Wine last week yakomawo. Tata we yasooka okwogera rumor. I don't know how true it is. I'll ask you. Nti Bobi Wine ne Museveni baameetinga. Okumeetinga Bombi. Chisoboka ne Bombi nabo bayinza obuta meeting and some of the things that were agreed upon chisoboka naye abantu babwe nabo bayinza okuze mmotoka ne bichi era ebbaluwa ya URA enebera express ne clear the President Museveni agambye omusajja muddize ki kasuko kituufu chisoboka there are negotiations wayinza okubaawo negotiations and by the way omuntu atulaba techijja mu bubi negotiations zibanga obululu buli we buggwa era wabaawo entesi tensions ezo okubeera nti now akulembera alina okujja okuharmonizing eggwanga afuge kitole era ne Besigye babayitanga bajje ne batuula ne bakola ki omanyi waliwo abantu abamu abalina endowooza ey'ekisiru mbo tasobola mu meetinga ate ne bapoliticians baffe nawo ne babuddiisa abantu tetujja mu meetinga tetujja kola kati wano Besigye gwe mwatugambanga nti teyamu meetinga ng'ate era abantu be baavaayo gamba nti bulijjo waabwe okitegeera so please omuntu ayagala okuyombera kweno live manyi bangala yomba nga meetinga biki layiro bila ikadevero abantu asinga bakoma okumanya n'okutegeera ate ffe kati level gye tuliko tetukyayagala kwennyonnyolako we give you what is right gwamanyi oba okitwala oba okireka it is yours time will always tell naye ffe nga bamanyi ebyobufuzi politics is a game of rich people and politics is a negotiation we have combative politics byetugenda ne tudemonstrating ebyo nebigwa but in every state there must be tuyinza obutayi Bobi Wine Museveni bayinza okuta meeting abaloya baabwe ne ba meeting Bobi Wine Museveni bayinza okuta meeting abantu baabwe ne ba meeting ne basa kakati nze situation gyendabe y'emmotoka n'okutaba nobiyaniri there must have been concessions on negotiation okuta emmotoka ya Bobi Wine kitegeeza ebintu bisatu. The first one Museveni akkiriza nti Bobi Wine circumstance emmotoka gye yagireeteramu yeetaagisa olwa insecurity gye tulina balumba abantu ne babata So the second phrase means that Museveni doesn't know the people who are killing people. So he has accepted into money. Mwana, kwate motoka oja kufa bagame nti nze najikulemesa. Ensonga ey'okubiri President Museveni akkiriza nti Bobi Wine bye yagireeteramu byali byetaagisa. But ekyokusatu Museveni ne Bobi Wine bayinza okutuula ne bateesa eno government si ya maama oba si ya taata wange baki okuwa ekintu kyekutte
by the time tibagenda makage ne bagikwata ne bagijjayo ne bagati so okugijjayo wetaagisa negotiation ti tukuwe motoka eno ku B C ebyo bibeerawo era ekifo kye bangambye Kachiri eyo mbuje baamiitinga ne bakola ki ne bateesa Kachiri Gardens ya Mukowe ya wasasista we ne bakola concessions abaana babate ne motoka bagikoleje bagite because there must be negotiations ebyo natebisora banubya nili bayino bataluli naye ne bateeka windows embozi y'emotoka yaliwo ne bagamba tetugenda kugita kati ne baga court tezikola nenga amanya amateeka manyi nti kooti y'amagye eri out of civil ziri kooti z'abanansi ndala ne kooti martial ye independent ne ebyayo byekola so kinti chief justice yaganye ekitasoboka chief justice taina jurisdictions ku kooti y'amagye yetwala byayo era waliwo ne debate waliwo abagenda ko kooti n'ekirambulula bulungi nti kakati baali basose balinze embozi y'emotoka but there are negotiations that are going on ziriwo and some compromises and some consensus otherwise we would have been on the streets and that's politics not every time nti abantu babeerawo kola ki so banobyaniri kwe kubata neba edimotwe kwe kubata ne motoka ke kujita era president ye yalagira it means nti enteseganya zino because Uganda abantu bayina muyiza you might have power but you don't have authority you might have authority when you don't have power and people don't know authority comes from osote it's a Greek something it's a Greek word meaning cancer and advice so abantu bagat authority ne power so what am I saying mu byobufuzi wabeerawo negotiations ezibazigenda maaso abantu batuula ne bateesa ne bacompromisinga ebyo byonna tebyandulandewo if there are no negotiations by the time Museveni wrote a letter to URA it means waliwo bye bateeseza okukanya okay waliwo yali avuddeyo gamba nti maybe president yali worried there are elements inside this regime that could want to harm Bobi Wine paint a picture anti muzibu nnyo ye nga Museveni. That's true. That analogy is true because of the insecurity we're having. If you look at Katumba Amala's situation in Sesa, nti abali mu control room abalaba camera babakwata. Why? It is partly an internet job. Babeera ku kamera batudde tebawa kuba bayita one esekendere nga yayogedde ekigambo ekyankutteko ennyo yaga eripooti tuziina naye tukyalinda pulezidenti atulagira oba tuzite it means omuntu ali mu bintu bino is so powerful nti poliisi okumwogera bayina okumala okulinda mwami Museveni abakkirize tuwogere ki kwa side is independent. Mwami Museveni si ayogerera side ino omugezi wayo. Naye ko abange nanga we are waiting for the president at we go ahead. It means waliwo ekitali kituufu. Naye nalaba Museveni bwe yaleeta oli omukyala yaani akulo Saakulo ono bwe yaleeta ku speech ye yagamba reports zonna wezi nabanja asina banjo no agundi nachambadde story was mokale tell mama kuluka suku you cannot bring a story of 4 years when we are facing insecurity the former CDF is being attacked on the streets of the capital and you are bringing nachambadde yagamba so CDF I know musaida that's not true if we are going to talk about security naganti yakoze ensolo yobutabana kabangali gokulowooza nti abakungu we bakuumibwa bw'olaba omusirikale w'amagye ku street kyakitegeeza gavumenti etagala that's not security ensi ezaakulakula nagenda street zirangi nali e Kenya nga minisita akuyitako nga tomanyi nti akuyitako bo bamanyi nshimimwa era bo baminisita b'e Kenya olw'okuba nti bambi tebatambula nnyo n'amagye nshimemwa yerinnya ow'ekitiibwa nembabuza baminister bamwe bali wana batambula ne kabangaliza security so if you are going to deploy 6 soldiers to Katumba Amala you are going to deploy to brigadiers you are going to deploy to cannons where are you going to get the capacity the numbers to guard the societies that's not security that's mockery you must find Mr. Museveni has failed one thing is to find bani abakola ebintu bino but nze nasoma psychology criminality ebeere wali power era mu psychology batugamba nti obuzzi bw'emisango buhappeninga nnyo wotasuubira Saddam Hussein bamukwatirawo
Mumpoko eriko ekifaananyi kya Bikira Maria. How can Saddam Hussein a Muslim eyekweka Mumpoko yali? But nobody could think that the man could be there. Abana ba Twin Towers bali bagaga nga bava mu family Saudi Arabia. Nga tosobola intelligence ya America ite so yachikiza. These boys have come to die. It was too good to be true. Nekadafi bamusokola mu kinnya. So kakati munange mwami Museveni ebyo byonna yaganze kyekati story yana Kyambadde was mokare. It was, you cannot equate such a story to a CDF bakawesi bafa bakagezi bafa. I expected Mr. Museveni to come atulage abatta abantu bakwate n'omuzindaalo. Banange fa bali mu lukwe lw'okutta Wesi era kakatwa tukolagana nego. That's what Ugandans want. Nebe nebya Nakyambadde which happened 4 years ago. It was mockery. It was mockery. Nakyambadde alina omulimu. It was mockery when people are dying. That's not true. And a CDF ayambala omuddaali gw'amagye n'ekiso era nga bagizanyirako. Nzamole nagafunira Kenya Kenya baseka. Baga nti kale batukubidde ofunde building batukoze ekyo because bo balina abasiraamu bangi. And Kenya esalagana ensalo ne Somalia. Byotasobola munne kubanenza. Naye olumbe CDF. Former CDF. Kibuga wakati. On the streets of the capital. Gwekasukuleka nawe ebintu ebyo binene ne international media yakikuba ne South Africa ne bakiteeka ku mawulire gaabwe ne BBC. Katumba amala ayinza okuba si wamanyi but the title General ali ku level yemu ne gundi ne Museveni kati yagamba nti security eri waggulu. Museveni akumibwa amagye 8 era ne convoy yajongeddeko muzinga lwaki yajongeddeko muzinga Museveni convoy jaina Prime Minister we London we Bungereza atambula n'amajjago. It means the country is insecure. Atambula n'amajje 8 y'omu ku ba president by the way basinga okuumibwa mu East Africa wana. Eyo convoy ye amafuta ge banwa aga mafuta ne toyengo gigaseko naye yakuumibwa 8 agamba gwa talina kyotya webake the whole country is secure. That's not true. That's not true. Adeshimaiti bayongeddeko. Yayongeddeko. Omuzinga. Era kati omusajja asinga amaanyi mu Uganda kati ye akulira intelligence ya SFC. Bakwa bante bamwongerako. SFC naye ina intelligence. Naye ina atwala intelligence ya SFC. Ya. Lwakwa bante bamwongerako. Oyo amaanyi tokwa. Bano bonna gye ba reporting. Bano naje ba reporting. So subira nali njogeddeko kona. Walogaje bali bawambye. Musajja wa amaanyi nnyo. Yenna musajja wa amaanyi nnyo. Nabate bamwogerako. So ye. Ebyo byonna bye tulimu, we are dealing with insecurity here. Reality and tetulina gisiiga bizigo to get political and social capital. Let us accept there is a problem. If they are insiders, because for Katumba Amala it is so funny. Bamanyali armed. Naye ebyo nanga bilya. Why could someone want to hit Katumba? I don't know from face value eno. Tumulanga guy ali ize. No. Abera mubibye. Olabezo ministry olinya ku bantu bangi nga tutegedde. Government ya Museveni ina deals. Yayiwa Uganda Air. Nze bwe nali nyenda natambulira mu Uganda Air, but I had so many stories about Katumba. He's a good guy. He's a man with ethics. You know, politics were the leaders don't have ethics. Is a man agenda okubalopewa president Uganda Air baba sent. And abantu be bayiwa kutonna soma kumanya gaabwe. They are sons of rich people in this country. Kakati on top of that ozimbe engudo. There are so many people want contracts. Ogenda olinya ku bantu bangi. Ngatomanyi. In the course of doing what is right. What is right because you have ethics. And let me tell you, in African governments, people are like Katumba tebawangala. Chechatisa Sankara, Kampoli namutta. In West Africa. Because Magufuli lwaki yete yawangala. If you Burkina Faso. Lwaki Magufuli yafa mangu. If you do what is right, olemesa abantu olwanisa corruption or because Magufuli had turned himself to be authoritarian. Bobolwanisa okuka dictate. Ugamba gwekukute. Contract ya manyisazamu. But in the process, you are hurting what? People. That's why Mbabazi balade bagenda mukobya mu cabinet. Naga president Njomanyi kankwa advising ireno.
ye yaganye yaganye tusigaze omukwano because in Museveni's government you don't have power ogenda linya ku bantu ate tugenda kudamu kubolimba basi so you better stay no more advising because they are in good terms with Mbabazi. So it is better to advise Museveni when you are away. Abantu abamuche batumanyi the moment wosemberera Museveni you become a target. Omugamba ki Museveni wa balondemu kati bano bajeno Katumba abakyalina ethics bagenda kufa era alwamugamba nti vamu ebyo kwate motoka 3 ziteeke maaso kwate motoka gwe tulabajeno banno eri tumwina ggala jeneri tumwina ggala akashi yanga wali bano bamafia bayekera ali mu bayekera badiringiramu yayina ethics kakali obango yine enguudo Works, Minister of Works sebe etwala transport. Abasajja ba invest in mu transport. Ezo basi zabera na rabya fund nakalema. Nga yepakira ku transport. Transport wamwe pakira ku kwatani olekani. This is a free economy. Government is setting prices zabintu wano. No, people's yaleka people's. Yagwe yabo, ya government. Kakaya go setting what your prices mu free economy ene yafu. Bino sibi aba communist. The only thing they would have done yapande nakalema kuleta basi za bitongole zitwala. Ngera eventually one ya chikola planning. Kati ate ya chikola nakuba nakalema kwayete ya chimanya. Goli elyo siba abantu musebbe. Ate bano batwala basi bo abamanye economy we running because you cannot set prices. But again another thing nakalema point yokaji ya inamunti. We cannot let people use opportunists. Use a disaster to make money. That is also wrong. Yeah, but on principle of economy. Wokanza wenja ukaliramu n'abantu nero kumacha tubayitwogera. Olinga ngakati lemoni yayingidde 2-3 wachi bajitunde 3 nembaga nti because capitalistic economy omuntu kyasiga okwetaaga magoba. Kati covid bwabazze nga ye wajjo funira tosobola mugaana. Government chaino kole yina kuvayo negula lemoni yenna kole alternative ne muteeka ukubwere kwasawo eno government esobola nakuvayo kusetting up price za bintu kube badeke chikola ki kanne wali afande nakalema yaita sobola kuvayo gamba nti buses zitwaire ku bay bintu sizize by now creating and it was poor planning. The president would have given those younger people a week before ngatanaja but it was done in a panic. Omaze okwogera osibya amasomero but yandi bawadde abawaayo kale wiki nga tanajja kwogera bya covid naga amasomero gogasoke gadde but there was a little bit of panic. Tewaliwo ba minister. Museveni had no ministers. He was running with permanent secretaries. Era ne speech gye yawa yabyogera abijjawo because teyalina ba ministers. Yabalonda amaze kola speech yake ya covid. Era those are the things by the way because ajja kwogerako ku cabinet because ebyamuleetera okwangu okukola kulonda cabinet. Those were the issues. Yine yanguwa yali yalwawodda. Museveni changanti yayita mu kalolo n'alayirawo wonna. Omuntu gwe bagamba mu January nti owangudde. Bayinamu ebizibuzibu. Yayinamu ebizibuzibu n'abantu abamu. Waliwo be yali tayagala kujjawo ate nga balina ovaawo ekyokubiri ate obuyinza abantu batunulidde nnyo afande muhoozi era ndaba n'abamu bagamba nti yagenda okuba CDF yagenda okukwata obuyinza naye beerabidde omuntu omu. Omuntu kati asinga mu Uganda amanyi ye genocide era eyo cabinet ngirabamu nnyo element ya genocide bw'otagenda ggulu. In fact 90% y'abantu abali mu cabinet bagenda eggulu. State House ey'okubiri eri so amagye gonna wansi. Kakati nze ndaba nnyo nabuza omuntu nti Empire Fund Muhoozi kyakola maybe nze sikiraba ekiraga nti ayina executive power naye sikirabawo mpozi nga kakati oli omanyi tuli Cuba wasomako ku Castro Kasuku yagifugana muganda we kati abatu Fidel be yavaawo Rahulu n'akwata simanyi oba General yasasula abamawulire babeere nga tebamutunulamu oba batya buti bantu kumutunulamu naye nze ndaba ebintu engeri gye bigendamu ndabanga ono buli eyali eggulu yakola kini nane mwami gwe manyi by the way yali amanyi n'ebya economics yali manyi abakulu abo tebaagala kukuwa kintu ogenda okyogere nti nze amukolera kiri awo oba owedde kasita otandika ebyo oyo nno omulaba nze amuwandiikira kino kati omwami yali so humble namu meetinga tanaba nno nakuba minister nagamba you work with the general biki ebya economics biki newunyizza nga minister mu government yeneri so
It's an element of the general. In it. Naye Museveni yayogera descendants of resistance army. Did he hint on what has been going on for a long time? Ekigamba nti time etuuse ate abaana baabwe bakwatemu abazzukulu baabwe bakwatemu okwongerayo legase yaabo ate kigenda kuleeta ku kibuuzo ekisembayo kyengenda okwokya. Descendants of the revolution. They have a master plan of 50 years already. Kati bakatambula akemeka 35. And I'm seeing 60% is being implemented. Why? In Museveni ekisinga omweraliikiriza abazungu era walabye nga mu G7 eyatudde e Bungereza abazungu their main focus is China. They will let the Musevenis do the unthinkables as long as they cut their ties with China, because Biden kyatunulidde nnyo. In fact, Biden yakoze Trump ekyamulema is to rally Western democracy, just Western democracy, because the Japan yabaddewo, is to make them understand, because Europe ekizibu kyayo lwaki badde okuba China, they want to trade with China, but at the same time they want to compete with China, which cannot be two-way. You want to compete with the person, but still you want to trade with China. So Biden had to had to make them understand the dangers of China. In a speech in South China Sea, I think South Africa in Africa was called Ngapa, Observer, India was called, Australia was called. Nature when you grade these 7 countries, zikola 58% world wealth. It is unthinkable. Bogatensi yonna obugagga bwayo ziri ensi G7 zikwata ebitundu 5.8 ku buli kikumi. So weboogera ba President Museveni babako ku TV nga batunuulira policy eya international, because bino ebya domestic none of their business. International policy ya America eddawa nabo gye badda. Kakati nze natunuulidde nga abazungu focus yabwe era COVID bamwogedde ku bagambye nti de bagenda kuteekawo akakiiko akapya okuddayo China banoonyereze who report gye yawa yali teri conclusive, because China yagaana okukebera laboratories ezirimu. So ne baga tugenda kuddamu bagala kumeka sure nti China si yaleeta obulwadde obanga activating obulwadde China techina, because you can fight first virus, second wave, third wave, but nga waliwo lwaki amasimu agamu bagagoba mu America gali gakwatagana ne nuclear waves nga bwoba oyogera gakwatagana ne nuclear waves nga gayinza okusuula eddalo era baga toyogerera ku simu ng'okyajinga olwa radiation. So what are we saying? That the biggest problem when you are talking about succession in this country, you must follow the international trend. You must understand the politics of East Africa. Today we have a code war between Rwanda and Senegal. So you must understand what has changed. And how doesn't it favor Museveni in his calculations? The problem, people are talking about Museveni, they don't know his calculations because they have not taken time to understand. Museveni wants only one thing. Abazungu bagarachi ali mu ntebe gwe bateesa naye. Kasuku leero bw'ogituulamu era bajja kuteesa naawe, because ate babazungu bakubiddwa olwo economy zaabwe baagala raw materials. Kyokkola banga mugezi nti amafuta yagawa Bufalansa eri ruthless yo tezannya. Kyokkola nga Central Africa agifugisa omukono gwakye up to now ensi za West Africa zikyasasulayo akasente mu banka ya Bufalansa. So you must grade the two. What do Americans want? What do the French want? Ekyabadde akizannye bulungi on the top of human rights support ze bawandiika ezirina evidence. Walaba story ya BBC gye baraninga. It is unthinkable. This is America is going against its values, but because they want interests. So oyina okutegeera interest. So what am I saying? President Museveni lwakwa kati China nti abaana baabwe abamu baabazza be baana bayogerako abagenda okuuma corruption. Si mwe abaawano waliwo abaana be bazza mu America abaabwe abandi babeereri kati bayagala okuwa emirimu. The children that come from the abamanyi doctrine ya NRA abatagenda kubba ssente taata we yalwala kati kino ekintu kireka nga kyaffe. So but the problem gye bakoze ba Museveni nti balidde bokka. Ekyo kyekizibu. The
Baliaboka, they have not built people in societies. You know, Uganda is with tuchali ku ethnicity. Politics wa falinga we Kenya. Buli omu alina okolaji okwera bamu. So bobanga oyagala kola ebyo byebakola. Because bazanyisa kadi bill education and poverty. Ile bakoledde buli omu mwavu. Ate katuwano mu COVID we tugenda ojja kusanga basebugwa abantu bavumya sebugwawo. Omukazi nachuka myaka 7 mu mwenda, but they don't know what it takes to be in opposition. Buli ayogera awo tamanyi ogenda free abantu nga balya. Not in negotiation ezigenda mazo kati ngawo abantu bagende batugati goli wano ne gundi yakoze so sebugwawo omugaga bwaba atozo okuva mu FDC nzo wabiri mwena nkole wero kyato kyena kyokolayo besi yonako right agambye nti abana Uganda tuli basiru olwokulonda abakulembeze betuyina buli kiseera okusigala nga batufuga abadde ku NBS abamu ne bagamba besi sour graping besi abadde atya. I want to get your take on that. Besi is agambye nti tuli basiru okulonda abakulembeze abakola ki betuyina so we are our leaders are a replica of us. Yeah, but the problem that we're having in Mutufu, Dr. Besigye is an intellectual because I've had for a long time. Nebizibu bya opposition bwetuna funa yo program tuyinza okusula wa. Kati olaba government egenda tuwa $1 billion musanvu. Opposition? No. Bajja bawayo equivalent to $5 billion oba mukago. Kisinzira ababaka boyina mu parliament. Naye ate ogatteko waliyo n'ebibiina balina partnership n'ebibiina byebweru ebirala ebyo eby'omu America nti ffe tukyali kapate kato ne tusayiningi n'endagaano buli mubeere nga mutuwaayo kasente democracy akole ki so kati ebyo byonna byenagala bidda ku negotiation tibali bajja kuwa naye okuzikozesa wano oyina okubanga gavumenti ekola ki ekkiriza because accounts okubeera ne $1 billion musanvu waliwo opposition kyo si kyangu kaakati n'olwekyo kiki kyekasuku nti democracy wa Africa nawo omumanyi abantu banoonya ki waliwo abatakwata amasimu ga principal babaka bagenda bamuga kadi twagulangula so bingi bagenda tebakyadda omuntu atulamu ntaddemu sente zange nzijjamu ntya myaka 5 kwa manyi sigenda kudda abantu ebintu bye balondeddeko mu 2021 sibe bagenda okulonderako mu 2026 and secondly abantu kati bamaze otegeera abamu baweddemu amaanyi nti Museveni talina gy'alaga yagga nti FDC yange ne UPC yange ne DP yange kati abakyakalubye banuupu kakati n'olwekyo statement ezo teziri right ku muntu ayagala enkyukakyuka era nze ngamba abantu enkyukakyuka yeggwe enkyukakyuka ge malwaliro amabi enkyukakyuka ge masomero amabi eyo opposition si bantu be bantu ababonaabona amalwaliro amabi amasomero amabi ye opposition kati abantu bazza struggle ku bantu ate nga politics waffe siwa ethics na character so byali ebizibu byetulina bambako okumanya batuvuma naye nga mune byebyo ebituufu. Anyway, nga tuwunzika bana njagala kulisaayo edi mutwe Nubia ni yada singa okunnuma nti musajja wattu ye yagira Kameme ayinza okuba struggle tagimanyiiko nnyo bigenda mu maaso naye olw'okuba kyaliwe yagire mu makkati naye naasangibwa ng'akola ki nga mwali so njagala okusanyuka ennyo okulaba nti babatadde whatever it was. I know abana Uganda tulina otandika okuyiga politics of reason. Israel bupato obutini bwamaze ne bukola government Netanyahu n'agenda n'agamba ngenda kubeera nze mu opposition era ye leader of opposition ewaabwe abadde prime minister. So politics wa accommodation or tactics gwe tulina okugendamu totandika kifuula nti oli bwagenda n'alaba Museveni olunaku olwayo bijja vaayo. I want people to think nti oli talina kwogera na Museveni because people need to understand kiringa bw'olaba mukazi nga wakayanye ne mukazi wo ne mwawukana n'ofuna omulala bw'oba oyagala okulaba ku baana bo ng'omukazi yabayina oba omukazi ng'oyagala ku baana bo wavaayo n'ofuna omusajja omulala. Consensus has to be built. Oye politics or accommodation. Bino ebirala bye tulimu ffenna bw'otunula ebweru Raila Odinga olunaku olwaleero aline Kenyatta banwa kyayi oba okitegeera because they have to accommodate each other.
ekyabaleeta together ensi yali ekutuseemu okitegeera ne baga nti bana tulina okukwatagana tukole oba okitegeera and of course their own interest so tobeereyo tandika twasamira yasamira era kijobayo bajja ne bakubagana amatama emotions balina zizza wali because world over tubirabi jeno muntu bamuwayiriza nti ye mmolo muntu ye mmolo benasowodde ka video nyaka bateeramu wano be baamala bagenza omaliriza nga bammolo balala Yes, and on that note, by the way, I want to congratulate the new Prime Minister, Honorable Nabanja, and I tell her he should write a book about his life. There is a story in her life which is so motivating. I don't want to attack people because of their backgrounds, because I'm educated. If a person has come to serve, I'm one of the people who believe that because the Prime Minister is the heart of government, is the lead of government business, telling minister tambula bwerunga tanu tufayenze the Prime Minister tewali yo permanent secretary no kuva ne Kampala ngogenda mbala lumugamba because the Prime Minister permanent secretary by account is a ministries be basignatory is doing answer to so but wotunulira bali bo batuyambye kirugunda abadde mukodo tagaba sente kakati ate twafunye omukisanti mama Nabanja asula wano mu kikoni kyaba atuyamba gate yetagisibanga abalala tutwaleyo ku proposal fe twagala milimo abaana baagala milimo ebyo obutabana buyinza tunabyokerako ola because government ya Museveni executive constitution egamba yayina obuyinza is the head of executive ya buyina tabuwa mulala bino bajja kuleeta osavinga okoloti naye obuyinza ya buyina so what am I saying? She can do something. Another story bambi ni kwatako nnyo and abakyala abo batini mama yali atunda mwenge bichi wololo ate mama Museveni ono muzibu mama Nabanja wayinti abadde mu erese nga bamujogerayo naye kakati ate yasinza kifiirwa ye mama Lumumba mayina yabadde akyagala naye kati olw'entalo zaabwe ne mama Kadaga Museveni yakoze atunulidde abasoga bonna naga nti mumuddaawo ali agenda kusinga Kadaga kifo kale wadde bamuwadde ekifo kyawala gundi mwenda general duties mama Lumumba yafunye general duties yadagala chaplain bagenda ate bateeka taddongo ali mwena ali mwatamanyi bantu kati bano bakirola abo bafudde ate CDF yabadde n'akasente alina budget abantu abasinga gye badde baddukira naye agenze kati n'olwekyo n'akwata ate ne maama Kadaga manyi maama Kadaga naye akasente abadde akakola kikasuko ng'akataaba mumanyi kakati ate naye n'amussa ebifo mwenda emabega n'amuwa n'eya East Africa eyo teriimu sente kakati abasinze nze mu cabinet okufunamu ye mama nankabirwa minerals and energy sebo obodi ku kituufu bakoddomi be ba mwami Kalugire be bawandika contracts za government ezingera mwami Kalugire ro yaneto je mulibanga agenze bine bya lukogo nti awuliriza omuntu lo farms zawe ziwandika contracts za ba investors 10% ye mugene mwane president Kalugire handle that one right for him contract so but them nabo baba wana yeri yo ba technocrats abakola kini baba kwadde omulala yo Franka tumwebaze agriculture mu sente agriculture mu sente atekakira byamira mu byo byebalimu ebyokulunda ente ebyenyanja vice president yali mujeri kuma president oyo golaba is not a new face in terms of regional balance agende abeerako ne kyakola naye kyasobola okukolera ewaabwe ayogereko bakole enguudo afulire abavubuka emirimu n'abaistana ffe twamuyekera era kasita namulaye ng'ayogera ku Mairoland nemmanya bulijjo kyati okwogerako nemmanya munyiivu yo cabinet y'abanyiivu anyway ebintu bijja byogerwa naye nga betukugambye Nubianli ne Eddie Mutwe welcome back home nalabye ne Patricia Sewungu bamusharing ku page ya Bobi Wine nga bali yuko bali America nga bali dinze protests mu G7 bade mu G7 bade ba protesting ra ku G7 recent jo bade ba
ku G7 bebali patusha sewunga struggle agibadde abo abantu bebweru bayira we ba support zenye because of fa wano fe tuli mu mbeera abantu kati gwazo romanya struggle tulimu ti omuntu aloza okuddana n'ayogera ku mwami Museveni is in fact cabinet ya mwami Museveni iragikira nti is now an absolute dictator amanyi yageddeza gonna kuba bonna tekuli kasobola mugambako cabinet je yalonze is now era yako yabengezigezi abo abamanyi nnyo Jesus mumanyi nnyo mubeerekeyo because tajja kuleta cabinet enamujjako oba olinda cabinet enamujjako eyo tajja kugironda era naye ayagala abanamuwulira emyaka gyalimu. And let me tell you, every decision that is going to take place from today and in the next 10 years is about succession. Every decision wabaddewo bano munetwekola mu factions ba minister babadde sebo tebajja mu parliament abula era mama Nabbanja byebimu ku byamuleseza bebulankanya mu parliament nga tebajja kakati gwe mujogo bojoga president wali akimanyi bagenda mujoga naye ayagala naba bana mujoga. So it is about succession, it's about it's the cabinet that shows the uncertainty because at that wali way what if question, what if Museveni is not around? Now it is what if is not around. It is the reality. It is the reality. What if is not around? What should we do? And you're going to see Daba Majem mumulabe no ranka za wagulu ranka esingo obuzibu ye yakano gye basinga okutya bebayiwa government bebabira mu barracks n'abantu bakano so bebakulembera ebibingi bajeno babere no wagulu bakano muzibu nnyo kakati gwe genda kolabe chimake kulumya abantu president abera ku ceremonies ezi passing abana buli kiseera. In fact botuli academies z'amaje ne ceremonies, graduation ceremonies ezibadde, you'll find unusual ceremonies. They are passing out younger people who are educated who are ready to support what is coming. Kakaba no Moses Ali boba sigadde mu Rwandagano z'amaje ye bakakusawanya emiranchi tubaje muleta tayina nyali mu Rwandagano za RPF biche ebi byabayekera mama Kadaga ye bamumaze kati alwanirira lidika because you know kubanga muntu bo wakanya mwami Museveni abantu benakala abamu wakanyiza ne bagenda ye mugisha muntu birwedde okubera mu jam birwedde okwewala flights zebweru wotula mu executive n'amagulu n'owanika birwedde but abantu abamu tebaagala kakati tebayina lo kizibu kya Uganda nosigala kulwanira lidika nti bane kafuneyo ka lidika akati n'olwekyo cabinet yeyo kasuku tebakulimba yeyo yabasika tebakyayagala bintu bambabaza abali abagezi because teyina kyogenda kola mu government ya mwami Museveni teyina authority vision moyina okufiiringa byebyo no bannange it's rather a very hot Monday no gye tuli ne kano kawega ke twetaaga bagamba akawuka tekabeera nnyo wali heat tobuuka bulango ate nga genda ku www.bigwin.ug opressing a bet yo. Until next time, bye bye.